chiyekela kale nesiga mumya era nsubiza ebyangenole byonna nabireka mbe nawe omutima gwange nenkuwa kyenkusaba nesige kuba ndiwo guno omutima gugwo ontumbizanga kayitingeleyo mu malungu nga kasana kememula ompisa bubi nga koye kwe kugenda kibuyaga nga bwakunta enfuufu siraba nagendaga ekireyo mu matumbi pawa mukange mbuze takusebiwata kitengejja ku nyanja bwempamanta biroto byantiisa kusaba ngumye ngumbe era nsubiza ebigambo bireke bebitondeka ebyaliwo nakiisa naye sagadde nkukaluubirize sagadde ebintu mbiwanvuye mbize eno mbyetoolooze tegadde nkubuuliyirewo oba nga tosobola kuddamu kuntwala wuwo kubeera naawe nange nnaku ntono nnyo togenda kuddamu kundaba lwaki bw'oyogera bw'otyo kubanga nkooye okunkomya mu kkubo tubeera mu mmotoka onyimiriza ku kkubo sikutegeera kiraba si butayagala kutwala waka oba kinga gwosobola kitwala naye nakunnyonnyola ewaka waliyo mukadde sisobola beeraawo tubeeraawo naye oli wali ndi wali ali wali olusi tulina okuba tulina kyetwagala okwekolerawo naye nga tutya okuswala okitegeera tuba tetulina privacy ogamba tetulina kyetusobola kukola nga waali naye nkyenkusaba njagala mpe ennaku 2 only 2 days mukadde either agenda kuddayo oba agenda genda ewuwe awo genda beera waka obeere mu nnyumba ye y'olubeerera nga teri akukwata ku mukono naye nange neeralika neebuuza lwaki omutankomya mu kkubo lwaki kino kiri bwekiti mbadde sikyakutegeera toba njagadde nkubuuyirewo amazima naye wabadde otegeeza kiwogambye nti mu nnyumba yange ey'olubeerera kuba nze mbiwulira ku lumbe we baziika omuntu ne bamugamba mbu bamutadde mu nju ye ey'olubeerera kyotegeeza asiwe kikyentegeeza ogenda kujja obeere mu makaago mu nnyumba nga yiyo teri agenda kugaanako teri agenda kukubako mukono tubeeremu tulabirire omwana waffe tukuze omwana tumuzze nako nga teri akukwata ku mukono nti ate jangu eno nga teri kyengezaako kutegeeza nti ogenda beera wali lubeerera nga tewali akusumbuwa naye gwate wanze mbadde ntidde tova nnemeddeko nkubuuze nkimanye kuba naye ebigabo bikozesa mu maziga mbu bamutadde mu nju ey'olubeerera bwe batera okwogera kuba era aba tagenda kuvaamu naye kati eno nze gyentegeeza togenda kujja obeere waka mu nnyumba yo paka kyembadde ntegeeza ale munaye kuba mbadde era nina okweyogerako mbadde mbikooyenzi kituufu naye mukadde mu nnaku 2 agenda bba azzeeyo obanga kituweza agenda kuba azzeeyo obanga agenze mu nnyumba yo just wano wange yatuukirawo butuukizi just nga wategeka eri kitegeera so only 2 days enkusaba zokka zimmala kale kaninde wekityo wekiri so sagala obeere nakweraliikirira oba ki just njagala mpe ennaku 2 zimmala okukola kyengenda okukola ebyangenole byonna nabireka mbe nawe omutima gwange nenkuwa kyenkusaba nesige kuba ndiwo guno omutima gugwo
kememula ompisa bubi ngakoye kwe kugenda kibuyaga bwakunta enfuufu siraba nagendaga ekireyo mu matumbi pawa mukange mbuze takusebiwata kitengejja ku nnyanja bwempama negwe namudigo oyagala kimutuufu lwaki onswaza okutuuka ku ssa lino oyagala ki eno okibuuza nga kyonna kibutise matama gwe kennyini mu butuufu twateekawo omulimu guno nga mulimu gwa kusasula busasula omala oveeyo omulimu gwawedde omuwala yagenze okyayagala ki ew'omusajja kwate kuba oveewo omusajja ontunuulirako kyo ontunuulira onzija ku bugere tondabangako kwate kuba oveewo akaliimu vaayo ddewuwo eri siwuwo wagenda kukolayo omulimu gwawedde vaayo okitegedde teriyo kifo kyo Denis gwawakanira Kareem obaddengayo mu nyumba gye tubadde tusula obaddengayo mu kisenge gye tubadde tusula obadde olinayo kamera nti obadde otumona talinga omuwolereza nyini omuwolereza ku ddiru ki Rose gwe kennyini waveeno ng'otaddewo amateeka mbu teri kukwatako teri kusemberera yakati Kareem yakwatako yamala n'agamenya n'ankwata bwe yagamenya wandi mukubye fayini olina musibako mbuto z'atakufumisa lwaki olimba naye gwe ani akugambye nti nnimba wakisomyewo ani akugambye nti nnimba kale no Rose nkulabula kwate kuba oveewo Kareem abakazi omuntu gwendi naye mu nyumba si muganda wa si mwannyinaze nti kati nga lwaki tankozesa oba tankwata gwe kyowamanya ndi lubuto lwa Kareem lwaki weekaza ddala kuyita okwekaza no si kwekaza kale no nkulabula Rose ne bwe kinaaba kyetaaga grade kujja kukokotayo obukokosi tujja gireeta oveeyo ojja kuvaayo kuba teri kifo kyo kugamba ne gweda tesaa kunzijayo eggwe tejja kunsobola kino ekibiri bino binyamanyama guno mukka ebyo byewewaanawaana ebyo byomanyira ewe omusajja oyagalayo ki golaba oli Kareem asobola obeera naawe ajja kubeera nange yagenda okunyamako nga talaba tajja sobola kubeera nange ate toswala nagamba mbu kwebakako yeneebakako ndi mubi nnyo wabuteebakako oli mufaliso gwe gwebebakako bimubuuza ajja kwate kuba oveewo omusajja gwe nga tonnafuna buzibu bwonna okitegeera ebyo dawuno n'ogenda ng'olwalaasa ekyalo nga bwoli olubuto lw'omwana gw'osomidde abaddewo nga tasobola zaala mwana mu bali abakazi balina Denis ndi lubuto ate lwa Kareem bino byoyitayita Rose naganya okuddamu ku muterinnya lya Rose tonsongamu ate nze ebyo tontiisatiisa naganya okuddamu muterinnya lya Rose tontiisatiisa nze nkubira wano erinnya eryalyo bw'oyongerako wali erabidde nga ani gw'omanyira ne bino byenjogera it seems like I'm wasting my time ki okitunuulira kyonna nga kibiguka kiringa ng'oba okyagala ki ontumbizanga kayitingereyo mu malungu nga kasana kememula ompisa bubi ngakoye kwe kugenda kibuyaga nga bwakunta enfuufu siraba nagendaga oli wano webale kujja kyekiriwo kyekiriwo ebintu ebisaidi yange byo bibi kyenyinza okugamba wasonyamba nojja nona ekintu kyo nokitwala kyokka kyenkusaba teri kirala kati ekintu nze bana byagala nkikolere Denis gwayandiretera omukazi gwe yamundeetera naye sina kyemumanyiko nakimu nze oli omuntu namukuleetera nga nkuleetedde mukozi wo naleeta omukozi kukola omulimu gwaggwa mugamba agende aveewo afulume ennyumba gwe namugambye twawulire bye yagambye Denis ekintu nze kintamye mukazi we tasigamba namukwatirawa omumanyi naawe namukwata biki ne Kareem kati ogw'omubiri kyogamba gwa bwereere guno mbiri sebo si gwakubeba bakazi baabo kikaliremu kera ku makyo kivumevume kisitula okikasuka ebweru wa geeti muganda wange nga nsitula ki bakuba oli mimiro yagala nze bamenye magumba naawe n'emibiri tujenkanya gwe engeri gy'otulwenkanywa mubiri tugende okikwata okikasuka nze nsibewo geeti
Kalimu osobola okwefumbiramu ekyo ekikazi veeno ng'onyiize genda kikambuwalire nabyo bitya obulaba ogwo gubiri gwa bwereere ekyo ekikazi ogala kyekuba omuliro kigugatte wa nze mwana simanyi ebyo bintu eri gye mbadde okukwata omukazi obugwa oti n'omusonga mu busonzi kizibu n'omusonga mu busonzi luba lutalo bayinza okukusibira awo kati ze bisibimanyi. Kalimu onooba mutiitiizi naawe omanyi kyoba okola ekyo ekikazi at least toddamu ggula mmere waka kirumya enjala kibeerewo nga tekiryawo olabe oba tekiiveewo. Nze siirye genda mu woteeri bw'obanga enjala ekulumya genda oli ewalala toddamu ggula mmere waka. Tekimala dabayo Denis njagala leta Kirabo ali mu kkaaya n'agamba bakimukomya mu mmotoka takyayingira mu nnyumba luli yayingiranga mu nnyumba ne tunyume ne tukola ki buli kimu. Njagala muleete waka atule maka ge nga teri amusumbuwa tukuze omwana waffe gwagenda okuzaala nga tuli mu mirembe nga ne kati muleeta nti ewaka ng'awo gye bali tugenda kukoza luti omwana waffe ng'oyo gyali omwana akyowamu omwana waffe gw'alina mu lubuto oyo mwana wo essebo omwana wange so oyo mwana ninako nange ebyange essebo nakigamba emirundi emeka ekyo nyambojje oyagala nza nti ntandikirewa jangu ewaka tugendagendayo ffenna sikyayingirana mu nnyumba kati onsanze wano mpaakize buli wakikomera ennyumba yiyi bagingobye mbeeramu ntya noyo mukigawo gwe wandeetera mpaakinga bweru kati era emmotoka yaŋŋanya okuddamu givuga mbuyiye ne mutabani wange wagenda ozaala mutabani mwana kiwoguba nze mbimanyi yagamba mbu alina omwana mu lubuto ate lukuze simanyi wiiki bbiri ze yakamalawo olubuto lwenkanawo olwo. Kati Kalimu nze banaye n'ebizibu byoleeta buli kaseera kati gulwaki ekikazi walinga okisemberera ate akisembererawa Denis omanyi ngoba oli ate nyingizeewo eno naawe Denis ekikazi gwe yakireeta maanyi njagala onyamba onone ekintu kyo kitwale nziganzima nange ekikazi nkitya kati gwakyo nga maze ngende nkibebe nkikasuka ebweru nga naawe okitya tugende tuyiye amagezi gonna agasoboka tuli basajja tugende okwata amagulu nze nja kukwata emikono tumukasuke tweggalire munda. Kalimu yogera ng'omusajja wali gali amaka gago gwe genda okigobe gwe yiye engeri yonna yonna kyefumbiremu at least kambere ng'omusajja naye beera ng'omusajja tugende ogjewo omuntu ogwe yamuleeta ekyo kituba tukola kyensaba tugende tugjewo ebintu byo obitwalo kyokka nze kyengusaba. Kati weyimiriza biki yeyimiriza nga bbaawo vimba otiisatiisani nyabo leero genda kakati nyabo tetulina budde toyonoona kaddeko yadde eddakiika n'emu kudda mu nju ya musajja mbwe paakinga bintu ataddayo Denis ebintu ngenda bimuleetera weebale nnyo tambulirawo essaawa eno ogende tambula towulira ntunuza ki ng'atampulira tambula ngandagawa tomanyi wammwe ngandagawa obeera eno gano kati maka gange wano wembeera olaba byenkugambye byebyo Rose tewali budde tambula tufuna ebyo ebisatu erikazi lirina empala emu eringa kabuuti ojala ku buliri yonna bonna nebumalayo sibijokebera empale zange simanyi nawe bulijjo neegomba ani gwenkwegombe nkutwali walirabe lyonna nga nyo omulala kwegomba Kareem kizibu todamu nakwogera kwegomba kati gwenkwegombe nkutwala kiki obadde okiriisa ki lirabe lyonna lyonna lyagalana kwabika ino bomu osuza bomu ate lyekaza tambula nyabo tambula Kareem ate twerabidde n'empiso yange
tubadde tulifumita bufumisi bwe liti ne litulika ne liggwamu omukka. Wamma bapika mupike. Lwakipika guno kibyo wezimbya bantu ina mibiri ng'oleeta guno. Aza hunama wagamba bingi. Hunama. Ani gwokunamya? Hunama mwanyombera kyalenga siki. Totukunamya. Mukunama mukyalenga. Yabanyiga obupamye mwe naba. Denis. Olina akapamye. Ani. Mmwe mwennyini mwina obupamye. Mwababi. Buneregerako bona we butawera babulabe. Ani atawera? Mwanyata muwera. Kuliko awera waneno kuliko omusajja mu mundage. Denis, bigambo twagedde bingi. Kwata erinkwata eno tukyawuze. Kikwata. Tambula. Eza no manyira Denis. Wano wange sivaawo kati kana makagange. Kikwate. Kinyiga. Onyiga kinyiga. Kale mukikwata nawe kinyiga eno. Berawo. Nja kukukuba. Toddawo. Ewa. Tambula ogende. Gana amaka gange. Tambula ogende. Gana amaka gange. Kali mujangu tukikwate jangu. Oddawo. Togenda gendayo. Nja kukuba. Tambula ogende. Olagawo. Denis nja kukuba mbira. Toyanja ogenda. Kikazi gwe genda. Nja kukuba. Denis nja kukuba. Ndeka ngende mbaka. No. Kukazi kunyiga. Chintwala chinzunza ndabenzo mumbeje